ebintu ebiri mukolebwa government ya Museveni fya basome ebyafaayo tulabira dda nti banakyemalira bonna gavumenti zaabwe bwe ziba zinatera ogwa be basooka okukola n'Abangereza bennyini abaali batufugaano bwe baali banatera ogenda baafubanga okuteekawo amateeka aganyigiriza abantu ne South Africa baateekangawo amateeka ng'omuddugavu tokkirizibwa kusala genda mu tawuni tokkirizibwa kukola kino tebaagala abantu bakwatagane onojjukira nti Museveni gavumenti ye etaddengawo ebiteeka bingi nnyo ebigezaako kunyigiriza abantu ekyennaku ate bimaliriza bikutebo baateekawo ekiteeka kye bayita Public Order Management Act nga bwe bakwata abantu basatu nga musinkanye nga babasiba abantu abasukka abataano okusinkana muyina okufuna permission okuva IGP kwegamba nga kiryoke bwe musinkana abantu mutwalo okumunga muli mukunywa mwenge naye ate temuyina kusinkana abantu bataano nga mwogera ku biseera bya ggwanga lyammwe ebyomumaaso okukona kubeera kutya kati batya abantu okugamba nti baagala kuleeta teeka erigaana bannayuganda okuva mu district emu okudda mu ndala kyongera kulaga butiitizi bwabwe na buswavu bwabwe Museveni atya nnyo okulaba nga ntuuka mu bantu yeerabidde nti nze ate siri muzeeyi munne nze nsobola okutuuka mu bantu ne bwe mba ndi wano waka bagamba bugambi Kayunga wagwani mba ntuuseeyo Museveni yasindika abasirikale ne bansibira wano ye n'agenda Kayunga na sasanya sente z'omusolo ne tumuwangula so kyonna kyaba kye banaakola balina okumanya nti bongera kweyambula bongera kwerabisa n'ate tekigenda kukyusa mazima galiwo nti balina okugenda bannayuganda baabakoowa banyigiriza bannayuganda babbye bannayuganda so balina okugenda bano baddambanja bannabbanja babakozesa nga tools nga bwe bakozesa bamaama mbabazi nga bwe bakozesa bakazini ne bamaliriza nga battiddwa nga bwe bakozesa balonda nyakairima ne bamaliriza nga bwe bali bwe batyo Museveni watu bakozesa kyannaku nti munnanga abantu tebayiga eva wabeerawo abantu ab'endowooza entono abali ready okwewaayo okukozesebwa nabbanja oyo gw'olaba mwannyinaze tuva ku kigwa kyekimu emuguru naye nga bwe nkugamba nti abantu ba wano eva mubaamu bo abali ready okutunda emyoyo gyabwe nabbanja mbimubuulira kati nga mwannyinaze ti olunaku lugenda kukya yejjuse era atandika okukolima olw'ebyo bibamukoze si gwe gusoose bu vidiyo muze mbulaba nga nabbanja adda ali ku kifugi akaaba ye kokola Museveni naye bwe bamusukasukirayo ku bukunkumuka mwana atumwannyinaze obwongo ne bumuvaamu mwannyinaze nabbanja yenze Kyagulanyi nkubuulira nti oyo Museveni akukozesa nga bw'akozeseza banno gye buvudde gwe toli wanjawulo nabbanja oli nabbanja oli mwannyinaze nkikubuulira wano ku TV ya Kabaka nti olunaku lugenda kukya wejjuse byonna byonna Museveni byakozeseza okunyigiriza abantu bo ekyennaku obudde bujja kuba buyise so weebereremu mwannyinaze Enare muyagala mukirize ebyavudde Kayunga bagamba lwaki bwe baba wangula mulooza mwabiddwa bwe muwangula mulooza nti nno buli kimu kyabadde kuno si kuwangula oba kuwangulwa kuno kuwamba muganda wange muli bana mawulire mwabaddewo ku zi polling station ti wakati wo kusobulu mu box wakati wo kuba abantu wakati wo kunsibire wako kungano gende Kayunga bana Kayunga beberedemu era zidi ara form okuva ku buli polling station siragana kwede ya wangude era bazenga babisoma byabadde recorded byonna byonna ne bagezaako kubikyusa nene bwe babikyusiza kyawedera na kwede ya wangude pako yo Museveni yabagambi a kati bivude mukulonda mbiteke bali mulangirire bulangirizi gwayagalwa NRM era ne bakola bwe batu so njagala bana Uganda bamanye tibino tetukayanira kuwangula oba kuwangulwa tukayana kuba nti baba na Uganda abeka yunga balonze ekintu ekirikiria naye Museveni nakozesa amaje bibi nabijjawo nagamba katika ntekewo butesi muntu gwenjagala nga bateekawo ba RDC nolwo ensonga abantu bekayunga njagala mmanye nti chairman wamwe yenakwede Harriet Kafeero oyo muonge gwe babataddeko oyo RDC era temuyisa nga chairman kuba si chairman wamwe well ebintu byaffe tubikola mu Robert Dobbs style abaganda bagambe nti nswabwe kyuse eriso nga nabo kyuse envubo Museveni tulina okukola buli kimu ekyetaagisa okumujjako.